Abedi Bwanika akakasizza nga Bobi Wine bw'atakyalina kyakukola, takyalina kyakusalawo okuleka okugenda mu iPod, ti agenda mu iPod lwampaka agasimbagana ne General Museveni okukosa n'okuwa Mathias Mpuuga ekitiibwa. Talina kyakukola ku luno bamulina. Andrew Mwenda ayongerezaako nga agamba nti nno Nuupu tekyalina buwagizi nga bwe yalina mu 2021. Mbu kaakati bwe byaggwawo dda era mmwe mulinde mulabe. Ate munnange kitalo eky'omulamuzi Kanyeyihamba kitalo ddala ebimukwatako byonna mu mboozi yaffe eno. Mu makomera bakyaliyo nnyo era nga okusaba bail okweyimirirwa nako kugenda mu maaso era n'uwa mutwe bw'atyo akyazuzumba n'okufuna bail, naye munnange katusuubire ku guno mulundi binaayitamu. Kakwenza atutegeezezza nga bwe yawonedde abatono ewalema ekkere okubuuka oluvannyuma munnange olw'okulumbaganibwa katono afumitibwe. Ate munnange agafa mu bya DNA si malungi yadde n'akamu, si malungi bannange, seriously. DNA muganda wange bw'oba tolina mutima kakati twolekedde munnange. Kakati ID zaffe zaakomyewo dda. Abakeewandiisa okuzza endagamuntu obujja munnange batubuulidde butya bwe tuyinza okubeera nga tuzifuna. Naago amatonotono kansooke nkulamuseeko era gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo. Nange bwendi nnyo wano mu Mikwesese lunaku lwakubiri nnaku z'omwezi 15 ssaawa ziizino ziri 2:48 omwezi ogw'omusanvu wano mu Mikwesese. Namaze dde okubeera nga njiwayo ekikubo ky'olukambwe. Ngiriddeko kivuuvu. Kivuuvu gwe ndiiriddeko. Muganda wange. Kale munnange mawulire si malungi yadde n'akamu. Si malungi yadde n'akamu. Kanyeyihamba munnankyukakyuka bw'atyo munnange omulamuzi eyannyuka egy'obulamuzi yafudde Kanyeyihamba era nga ono munnange abadde mukwano gw'abangi y'omu ku abo abatono abakakola ebyafaayo. Asaavinze mu gavumenti ya General Museveni naye ate bw'atyo n'amubuulira nti gundi olina akasekere ku liiso. Ffenna nga tulaba entakera. Kakati munnange amawulire tegabadde malungi olunaku olwajjo ennaku z'omwezi nga 14 ogwakeeredde mwezi gwa musanvu babadde batubuulira nti retired justice of the Supreme Court Professor George Kanyeyihamba muganda wange ono nga aweebwa nnyo ekitiibwa mu legal circles era wano e Uganda atamumanyi akiba kitegeeza nti era oba tolina gw'omanyi. Kakati ono munnange abadde w'amaanyi nnyo wano e Uganda ne wabweru w'eggwanga mu by'amateeka. Kanyeyihamba yafiiridde mu ddwaliro wano e Kampala era nga babadde bamuwa ekitanda okumala emyezi egiwererako ddala ku myaka 86 era nga ono abadde bw'atyo bamujja mu ddwaliro bamuzzaayo bamuwuuba mu ddwaliro nga alwana n'ekirwadde muganda wange ekibadde kimubala embiriizi. Myaka 8 egiyise emabega obulamu bwe bwali tebutambula bulungi nnyo. Kakati munnange ono abadde aweebwa ekitiibwa naddala mu byenjigiriza okukosa ne mu by'amateeka era abadde sikoola wa kabi nnyo nga byonna muganda wange abyesa bweso. Kakati ono awandiise obutabo bungi nnyo n'empapula naddala ku constitutional law wamu ne governance mu Africa era ono yaweerezaako nga cabinet minister mu gavumenti ya General Museveni era nga yaliko member wa parliament ate nga era yakiyalingako legal committee eyakola constituency eba constituency assembly eno nga yakola constitution eya 1995. Kanyeyihamba betwogerako munnange mwebyo ebitonotono nga nkyakwongera ebirala ku Kanyeyihamba tolema kumanya nti musajja abadde w'amaanyi nnyo ono munnange. Kugambye nti bamu appointinga okubeera Supreme Court judge
wano mu Uganda era nga kino kyaliwo 1997 era n'alitayalinga mu November 2009. Ono nno gye muvuddeko ye Mugambe yakolako nga minisita wa commerce, ate era n'akolako nga minisita wa justice, ate era n'akolako nga attorney general, byonna mu gavumenti ya General Museveni eno. Kale abadde amanyi General Museveni akawunvo n'akagga, jjukira nti obeera attorney general olina okuba nga oyogera ne Museveni buli kaseera, wano tukyuse tuti, wano tugire tuti. Kati Kanyeyihamba byonna abadde abimanyi era nga y'omu ku abo babadde basinga okuwakanya General Museveni. Ono n'alina PhD mu mateeka egifuna mu University of Warwick. Mu 2008 Warwick bwetyo yamuwa honorary LLD era nga Kanyeyihamba ono mu kumusiima ne mu kubeera nti bakitegeera nti musajja mukenkufu nnyo, alaze bye yasoma n'abiteeka mu nkola. Bwe bati munnange ekyo kitiibwa bakikuwa, sigamba nti oba okisomeredde, wabula bakikuwa okusinziira ku ngeri gy'okwasaganyaamu ebintu. Era ono y'omu ku abo abalamuzi abasatu, era wano we wava ndowooza okubeera nti ebintu batandika okubeera nga bamutunuulira bubi nnyo. Y'omu ku abo abalamuzi abasatu abaali basala kwegamba empaaba nti Museveni abbye akalulu. Mujjukira bulungi nnyo General Museveni 2006 era nga munnange ono yagamba nti obubbi bwali buwera obwaddala. General Museveni akalulu yakabba era kalina okubeera nga kasazibwamu oyo Kanyeyihamba gumulaba. Kakati munnange awo yava ne bamukasuka eri mu by'obulamuzi era nga ne mu African Court on Human and People's Rights. Yonna munnange teyaddayo kubeera nga bimutambulira bulungi nnyo, era abatunuulizi b'ebintu bagamba nti omusajja ono okuyimirirawo bw'atyo n'asalawo nti akalulu nedda kyamuleetera obuzibu obw'amaanyi ennyo. Era muganda wange n'omulimu gwe ne gukola ki, ne gubeera nga gwatandika okubeera nga gubeera mu lusuubo. Kakati omusajja ono Kanyeyihamba gwe twogerako omugenzi abadde muganda wange asunsula gavumenti era nga buli kikyamu akyogera, era nga mu kiseera abasajja ababagalidde emigemerawala abasirikale aba UPDF bwe batyo bwe basalako kooti ne baddamu okukwata basuspects abaali bavunaanibwa emisango gy'okulya mu nsi olukwe egya treason, era bano baali bateereddwa ku bail, kooti ng'ebatadde nga bali beeyimiridde. Kakati munnange omusajja ono munnange yakivumirira nnyo Kanyeyihamba era n'agamba nti ekyo kimenya ssemateeka, kimenyera ddala ssemateeka, n'akivumirira nnyo. N'ebirala bingi nnyo Kanyeyihamba byabadde avumirira, era abadde mukwano gwa Bobi Wine nnyo. In fact yagamba Bobi Wine teyaligiyeyo musango gwe yawaaba mu 2021 Museveni abbye akalulu. Ate waali bujjeyo naye munnange abaali baliyo ddala okusinziira bige gye yabikolamu ebintu nga n'omuto kennyini munnange alamuza bwenkanya nti tewagenda kubaawo yadde dolo omuntu wa Museveni nnyo. Yabadde ne ku Thanksgiving ya dolo Museveni gye yaswaliza Mao n'agamba nti bali ba Mao badde anokuleekaana naye ffe abaasookawo mu DP ffe abamanyi DP okusinga bo tugamba ng'alingaga nti yasalawo amuleete naye agyesigalize. Kakati munnange jjukira Mao yabadde avuunula, kati Museveni bw'ati mu ngeri y'okumuswazaswaza okumulaga nti bo munnange bakibogwe nnyo bye bakola tebabitegeera, ate Mao alina okuvuunula mu butuufu bwabyo. Andrew Mwenda
Andrew Mwenda wona atukakasa atugamba ati Bobi Wine takyalina maanyi, grupu kye kyalina maanyi. Mama wange alina ebigambo bye yateranga okwogera. Omunyiizizza kikuuza ogijemba ki? Odongwa nani? Odongwa kakati munnange kansooke ndooza mpiseewo ebirango byange mpola mpola ate tweyongereyo kubanga bino muganda wange byafuuka namulanda nga mabeere g'embwa. Ebyo bifuzi wano e Uganda muganda wange naddala bona abasajja balina maaki beefuula abategeera ennyo. Kati olaba Andrew Mwenda muganda wange ekitiibwa kye yakinaaba dda n'asalawo muganda wange agoberera akasente we kali era akulagira ddala nti ye omutima gwe guli mu nsawo gwava dda mu kifuba. Kakati munnange waliwo omukyala anoonyezebwa ayitibwa Jessica Nalumansi Kasozi. Jessica Nalumansi Kasozi muwala wa Venancio Ssennoga yakolako ku Radio Uganda ate era nga Jessica Nalumansi y'omu yasomerako Butini Girls Boarding School. Kale munnange bwe bagwe Jessica Nalumansi osobola okujja wano ku Uganda Atalagi namba emu esembyayo 1015 esembyayo 73 WhatsApp tusobola okubeera nga twogera ne nkubulira ani akunoonya. Long time friend. Kakati munnange n'aba maintenance palace gye bali nnyo. Aba maintenance palace temubeerabira bannange. Mugende mwefunire solar systems ku bbeeyi ey'enseko obuseko. Buli omu mu kapasite ye asobola okufuna solar system. Amasannyalaze gagenda nnyo nti oyinza okwesanga nti nagenda okizuula nti abantu abanakunaku nga ffe oba bakiyita bati abanakunaku tugambe abateesobola bw'obuuzabuuza bonna tebakka wansi wa units 2 olunaku. Kitegeeza 2,000 buli lunaku zirina okugwa. Kitegeeza oba tofumbako oba togolola tokola ki naye nga units 2 zirina okugwa. Kitegeeza oba ofumbako ng'ofumba nga pakoleta biki ebyo awo munnange n'ennya n'ettaano ozikola ki ozikoonona buli ntu ya 10,000 kakati balaabalamu. Naye ate ne kompyuta PC naye enyonya amasannyalaze. Kakati bw'oba okolera waka okolera kompyuta yo osobolayo ogijjako n'ogiteeka ku sola n'ebintu ebirala ne weewuulako. Hillside View Apartments nabo gye bali nnyo bali ku Kasozi Jjanyi. Bw'oyagala kupangisa apartment erimu buli kimu weetaaga twala butwazi tulootona ngoye z'entonotono naye nga eri buli kimu gyekiri ate nga nnyonjo nnyo ku miwendo egy'enseko obuseko. Tugambe emiwendo egy'enseko obuseko naye nga giri affordable. Kakati Hillside View Apartments ziri ku Entebbe Road Ejjanyi ku Church. Gwe bw'otuuka e Namulanda Kitende Kajjansi buuza nti Ejjanyi ku Church ye wabajja kugaa nti kwata eryo otuuke Ejjanyi ku Church awo ogenda osanga Hillside View Apartments. Ate nga ne Timo Property Consultants Limited bano balina ettaka ate era bagula ettaka ery'ekyapa okukozesa n'okubeera nti balina construction company ey'akabi bakubireko aba Timo Property Consultants Limited. Mwabalina ebirwadde temutula na birwadde bannange. Omusawo nkyazuzumba naye ennaku zino atambula kubanga okulwa nti kwali kwamenyeka naye kati munnange bamukanika atambula mpolampola bwatyo naye ne juzi yajjako wano Mikweses naye omusajja okumurekodinga olikodingamu oba kiki simanyiize naye nja mumatiza mu recording eddoboozi balimanyi munnange Uganda Atalagi bannange nga tulabye n'abantu si abatiitizi naye abatiisatiisa abantu bannange. Let people be katalaba full figure. Okay, tugende mu maaso. Kakati munnange Andrew Mwenda anti kati yasigalawo yekka propagandist ndowooza ayinza okukola kyo okugezaako oba mutamala emirundi mugenzi yafa n'abalala bayinza okuba tebakyalina maanyi nnyo naye Andrew Mwenda alabika yali mu senta w'akasente alabika akasente akalimu kubanga jjukira ali wa muhoozi ate n'eri yonna akasente akakuba. Kakati ono Mwenda muganda wange mu bigambo bye yayogedde ebinzijukiza maama wange nga ngamba gwe odongwaki gwe ojejemba ki bannange ne maama naye yabanga mukambwe nnyo ebiseera ebyo yengolo
ayayaya yengolonga baba naye Andrew Mwenda alabudde nti nope mbu eyinza okufuna akaseera akazibu ennyo 2026 mbu singa munnange eba tegezezzaako kweza bujja kubanga nti terinaawo kyeraga, terinaawo maanyi mapya, terina fresh momentum. Kakati ono Andrew Mwenda era nga munnamawulire agamba yaganyuka naye nze ndaba nga akyali active ennyo. Kakati munnange bw'atyo ataddewo okubuusabuusa eri ekibiina ekya National Unity Platform ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nga pulezidenti waakyo engeri gye bagenda okubeera nga bakolamu nti tebagenda kukola bulungi n'akamu 2026, tebagenda kukola bulungi n'akamu 2026 nti kubanga tebakyalina amaanyi gaabakendeera oba agapimira ku kisimanyi. Anti waliwo abantu abamu ng'ayagala awulire ekyo naye abeera surprised. Kakati munnange Andrew Mwenda naye nga ayolekedde okubeera surprised ku ki ekigenda okubeerawo naddala mu campaign n'abantu gye genda osuulamu akalulu kubanga akalulu nkimanyi bajja kulangirira byabwe naye muwulirize nnyo akalulu kagenda kuwuuma muganda wange era bwe kiba nga si kyo gamba mukama wo muhoozi tasindika magye alikuwa amagye gabeerewo gatuli butunuzi tegakwata kalulu yadde n'akamu alabe muganda wange ekinaava mu yeebiraka. Kakati Mwenda yabadde ayogera yagambye nti nope mu biseera 2021 mbu yakola bulungi nti kubanga eno yalinako driving force katugeze nti Bobi Wine yali serebu mbu abantu bayagalanga okulaba serebu Bobi Wine nti olwo yensonga lwaki yafuna akalulu akangi. Kyokka atejjukira banne ba Mwenda baatugamba nti Bobi Wine abantu abamukuŋŋaanirako baba tebagenze nti bamuwagira wabula babeera bagenze kulaba nga ye omuyimbi. Kati ate Andrew Mwenda atugamba nti ate ogwali muyaga gwennyini kati yagamba nti nope tasubira kuba nti genda performinga bulungi yadde n'akamu nga bwe yakola 2021. Mwenda bw'atyo bw'agamba agamba nti biseera ebyo mbu ekibiina kino kyali kirina amaanyi mangi nnyo naye kati mu myaka eno egiyise mu myaka eno egikiggwereddemu nti ye akiraba nti tebakozeewo kyamaanyi nnyo, tebakozeewo kyamaanyi kumatiriza bannayuganda kubeera nti basobola okubeera nga babawa akalulu okusinziira ku Andrew Mwenda. Era ye Andrew Mwenda agamba nti nno ne internal structure munda mu nope mukulembeze bwayo agamba nti nno bunafu nnyo mbu waliyo n'abantu abaguza bannaabwe kaadi mbu waliwo n'abantu abaguza bannaabwe okubeera endorsed kati nga ku bubaka bwa parliament mbu kino kiraga nti bali disorganized nnyo era waliwo okweyagaliza kungi nnyo mu kibiina kino ekya nope okusinziira ku Andrew Mwenda. Kati kitu kino ekya kaadi bakyesibako nnyo okuguza abantu kaadi okukola kutya bakyesibako nnyo so nga ate munnange emivuyo egiri mu NRM miyitirivu nnyo nga gyenkomezza. Kakati agamba nti nno abo bonna kati mbu Andrew Mwenda alabula abo bonna abaagala kaadi ya nope okubeera abeegendereza ennyo nti bayinza munnange okwonoona ebiseera byabwe n'ensimbi zaabwe mbu ng'ekibiina kino ekya nope ekitali organized n'akamu nga n'amaanyi gakikendeera okusinziira ku Andrew Mwenda. Kakati munnange waliwo kibayita okuloota emisana oba okubeera nga oli awo weejubisajubisa kwegamba wali abantu abamu nga tebekkiririzaamu nga buli kaseera abeera mu ndabirwamu naye kiraga ndi mulungi naye ndi mulungi naye ng'ate era newankubadde oyinza okuba toli mulungi oba oyinza okuba oli awo ng'oli mulungi naye ate nga kale yeesi mu ndabirwamu obeera oli mulungi naye n'amagezi go malungi oba amagezi tolina kitegeera oyinza okuba ng'oli mulungi naye empisa nga nsiiwuufu oyinza okuba oli mulungi naye ng'oli awo oli mulungi nnyo naye obufumbo bwakola ki bwalema oli mulungi nnyo naye abasajja
kugambye oli musajja mulungi naye nga oli awo kuwasa kwaga tolina buvunaanyizibwa yadde n'akamu abaana ozaala omansi bamansi bwotyo ate tobakuŋŋaanya kubalabirira. Kakati kwegamba ebyo nabyo ne bibeera awo nti gwe gy'ozaala gy'oleka bawulya bulizi nti taata gy'ali naye ng'oli musajja gwe balaba ng'oli wa kitiibwa. Kakati n'olaba ate ng'omusajja ali awo, omusajja oba oli awo akola mirimu gye, oba gwe gy'olaba ng'egy'okunyooma naye ate ng'alabirira ewuwe era n'abaana be abasomesa era n'abamaze ku yunivasite emisomo. Okitegeera? Kakati osobola okwejubisa ne weejubisajubisa nga naawe weetwala ng'ow'omutawaana ennyo naye nga bakubuuza wakaweerera bameka, olina abaana bameka abakulu baabo nga tekuli n'omu yadde yasukka P7 bonna bwazaleko eyo. Kakati naye nga weejubisa era naawe weeraba ng'owakabi. Kakati bano beejubisa balinga omuntu kwegamba yeejubisiza mu ndabirwamu oba mulungi oba mubi. Okitegeera? Naye ng'ekituufu gye bakola ki? Bakimanyi. Kakati munnange ye Andrew Mwenda agamba nti eri abantu abasasula ssente okufuna kaadi ya NOP. Naye nze nsuubira okuba nti teri muntu ayinza kusasulira kintu kitatunda. Era ekyo kiyinza okuba kyekikola enjawulo. Kale katukize nti batunda ntunde kale. Naye gwe waliwo omuntu ayinza okwagala okugula ekintu ekitatunda. Lwaki tebagenda kugigula Wampuuga? Lwaki tebagenda kugigula mu Jema? Lwaki Bwanika taata kibiina kye kiri ekyavunda n'abaguza kaadi zaakyo? Nsuubira okuba ndowooza era olugambo lw'okutunda kaadi n'abo benyi banga enguzi weeri naye ate n'abantu obwetaavu bw'abantu buleetawo enguzi. Enguzi weeri mbi naye ate obwetaavu bw'abantu busobola okuleetawo enguzi. Abantu okwagala okwanguya ebintu kisobola okuleeta. Juzi nali mu kurenewinga national ID. Nakugamba nti bw'oba orenewinga national ID osobola okuyita ku layini eyakyo eyaba osobola okujuliza ku online kikwanguyira kuba layini yetebaako bantu babawo yaba embuto n'abaana abajuza ku online. Kakati nali mpitire mu yaba online nalaba nga kumpimpi awo naye omu abamu ku mikwano gyange bangamba nti babadde babajjako mutwalo si kubajjako nti bali be baagala wabula bo be banoonya engeri gye bayitawo amangu. Okitegeera? Bo be banoonya engeri gye bayitawo amangu era ne bateekawo obwetaavu. Kakati oyinza okwesanga nga n'abantu balwana okulaba nga bafuna kaadi ya NOP ne batandika kakati k'abantu ssente ate bwe bibalema oba bwe bakola batya ate ne batandika okubeera nga bagamba ffe twawaayo ne ssente. Gwani yagamba oziweeyo? Kuba gwe waziwaayo oba waziwaayo? Lwaki waziwaayo? Ye lwaki toyogera nti gundi yazinzigyeko mu kaseera ako n'ogawuuna nzigyeko ssente ansabye ssente? Kakati ye agamba nti NOP tekyalina maanyi mbu basobola okusasula ssente nnyingi nnyo naye ne bafiirwa mbu alabula abo bonna abagenda okwesimbirawo mu NOP. Singa mbadde siriko mpewo naaliko ebyo mukiwulira naye kankireke. Kakati Andrew Mwenda ng'amaze okwogera ebigambo bye ebyo muganda wange mbadde nkugamba ku national IDs era ky'olina okumanya nti ze baakakolako bagambye nti baafulumizaayo emitwalo 10 n'omusobyo nti naye bajja kusindikira message ku ssimu yo otegere nti eyiye ekomyewo. Waliwo abantu yabadde abuza tunaamanya tutya nti zikomyewo. Message ku ssimu yo kuba wawaayo enamba y'essimu oba wawaayo nga siiyo kitegeeza olina okugenda ndowooza kubanga bagambye nti gye weeregisteringira era endagamuntu yo gyegenda ofulumira. Kakati muganda wange gwe wenna eyeewandiisa abakeewandiisa ku kiza zatandise okubeera nga zifuluma kitegeeza nti kati zitandise okufuluma endagamuntu ze baakawandiisa zitandise okubeera nga zifuluma. Kakati munnange Bwanika naye still nsonga za NOP omanyi bano bo tebakyebaka. Kati ye Bwanika ali abakuba gudiikudde n'omumwa gwe gw'oluweweera engeri gy'ayagala ennyo okulya era ng'ebbanga lyonna babadde bakolerera kulya. Kakati mbadde neebuuza
okuteekawo ebibiina bino ebingi bwe biti olwo banoonya ssente za iPod era y'ensonga lwaki baagala okuyisaawo nti buli kibiina kyonna ekiri mu opposition bazigabane kyenkanyi. Kaakati bano batagetinze ssente za iPod muganda wange. Kati ono kwegamba atasaana kuyitibwa dokita naye nga dokita mbu Abedi Bwanika. Kakati munnange ono yabadde mpuliriza CBS babadde ne Dr. Lawrence Serwambala, executive director wa iPod naku lwali lwa mukaaga, era nga bano bamaze essaawa eziwerako nga boogera ku ssente ezo eza iPod. Kakati munnange yasoose kubeera ku 88.8 ssaawa 4 paka ssaawa 6 ate oluvannyuma n'agenda ku 89.2 FM ku ssaawa okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 9 nga boogera ku ssente za iPod. Nze nno kagamba natunuulira ekintu kino kwegamba nga ndabira ddala nti bakiwadde Airplay okakasa Nuupu nga bwe badde efuna ssente. Kwegamba eno ngeri ya kudikampeyinga kwegamba baadde bakyesibako nnyo Nuupu ebadde efuna ssente nnyingi. Kati ono Dr. Lawrence Serwambala, executive director wa iPod, n'atuuka n'okugamba nti nze wabaawo okuwakana konna oba Nuupu ebadde tefuna Nuupu efunye millioni obuwumbi 200 si 2 wabula obuwumbi 20 mu myaka gino ena mbu Nuupu bwe yakafuna. Kakati bano babaddewo ne Lukwago yabaddeko, kwabaddeko n'abalala bangi nnyo, kwabaddeko Abedi Bwanika, MP Mpindi Bumali, Elias Lukwago, kubaako okuva mu office ya Prime Minister Robert Sebunya, wabaddewo Moses Kasibante, Lubega Mukaku, Kenny Lukyamuzi, President wa PPP Saddam Gayira n'abalala babaddeko ku radio ezo zombi. Kakati bano nga moderator Medi Nsereko ne Martin Oscar Kintu ababadde bakwasaganya programu ezo zombi ku radio ku station ku gundi ez'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo ogwa 89.2 ne 88.8. Kakati Serwambala ono yakakasizza yannyonnyodde ebintu bingi nnyo. Yannyonnyodde ebintu bingi nnyo era nga bano bonna bamugamba ye kyekyo. Kakati ono yagambye nti ekisooka ba Secretary General aba iPod mbu be basalawo ku ba applicants abasaba okubeera mu iPod era nti basobola okugaana. Era n'agamba nti Bobi Wine application ye esobola okugaanibwa. Mbu esobola okugaana mbu ate obubiina obutono nga Jema DP UPC FDC PPP bo ne bukola ki kubanga nti bano basobola okwegatta ne bagaana. Yabadde annyonnyola. Kakati nti buli Secretary General w'ekibiina alonda mbu okusinziira ku kibiina kiba kisabye kwa kati Nuupu mbu ne FDC abataagenze mu iPod balina okuddamu okusaba webanga baagala okubeera mu iPod. Kati bano bayinza okubagaana, kitegeeza nti ne babalookingirayo ku kasente ne bakeesigaliza ne bakakola ki ne bakegabanira mu njogera ennyangu. Naye ono yayongera okubeera ng'atukakasa ng'atugamba nti nno obuwumbi 85 bulina okubeera nga bugabanibwa. Naye n'atugamba nti Nuupu sofa yagambye nti baakagiwa obuwumbi 23 bwe mbasa erabidde. Yagambye 23 mu myaka gino ena Nuupu bwe yakakwata mpita wabaawo omubaka wa Nuupu yenna omukungu wa Nuupu awakanya nti asobola okuleeta records ezikakasa nti ddala babadde aba Nuupu bafuna ssente ezo. Kakati era bano bonna ababaddeko babadde boogera okuleka Lukwago yabadde awakanya ndowooza abasinga obungi babadde boogera nga balaga nti bakuba Nuupu, balaga Nuupu nga bwe badde efuna ssente nnyingi ennyo. Nuupu era nze bwe nategeeredde nti ebintu bino entalo zino za ssente
entalo zino za ssente. Kati kubanga jjukira nti obukadde 45 balina obugabana baveewo bono obukadde nga 7 obuwumbi 45 balina obugabana baveewo n'obuwumbi nga 7 okusinziira ku bibiina ndowooza ebiriyo. Naye ate bagamba waliwo obuwumbi obulala oba buli bumeka oba 9 oba 10 ate bwe balina okugabana ebibiina bino FDC, DPUPC ne NRM balina okubugabana. Kakati owulira twogenda mu buwumbi kitegeeza nti kakati buli muntu yenna atunulire buwumbi nga ne Stesha Mayanja abwagala. Muganda wange. Naye kati abakubi b'amasimu babadde boogera nga badifendinga Lukwago n'abalala nga beewuunya Nuupu nga bebadde efuna ssente nnyingi ennyo, naye nga twebuuza NRM yebadde efuna mmeka? NRM obuwumbi efunye bumeka? Ekyo teryakikola ki? Teryakyogerako. Kakati munnange bano nga bamaze okubeera nga boogera Bwanika bw'atyo n'atandika n'asumulula n'agamba nti nno Bobi Wine alina okukozesa omukisa guno okusisinkana Gen. Museveni, n'amugamba n'amusaba ate bonna ba political prisoners abate ba Eddie Mutwe ba ani ono omulala kwegamba muganda wange Bwanika n'atandika okuwanda omuliro mbu era ku guno omulundi Nuupu tasobola kwesonyiwa bukadde obuwumbi kushiyarenga ku buwumbi 45 tebalina kyakukola. Twolekedde okulaba nga Bobi Wine atudde ne Gen. Museveni okukosa n'okuteeka ekitiibwa mu mpuuga. Wewunye empuuga kati Mukama Katonda mbu alina okuteeka ekitiibwa mu mpuuga. Bwanika bw'atyo bw'agamba era nga nzaabwe nategeeredde nti muganda wange bano bagenda okukola ekibiina bateze ssente eza iPod mbw alina otulanda Gen. Museveni ate era na-respectinga Right Honorable Mathias Mpuuga oba ayagala oba tayagala. Abeeni Bwanika bw'atyo bw'ayogera. Kakati bino byonna nga bakkiriziganya bano bonna Dr. Serwambala, NRM Mpindi, Kasule bonna bwe bati munne nga bakkaanya Erias Lukwago muganda wange byonna nga bagamba tebiriyo ebyo era temugenda kubeera nga ate muleetera abantu oba okubasiiga enziro okuba demonizing olwa biliyoni za iPod. Erias Lukwago bwe yadde abagamba naye nga abakubi b'amasimu abamu ne batandika Wine kasokedde ng'agira kuluna alina okusengana Museveni kwatasobola kwesonyiwa ssente ezo. Abamu nga bagamba munnange Bobi Wine muntu mukulu ate oyo omwana munnange mbu kye bamumanyiiko bw'asalawo abeera asazeewo. Omukubi omu bw'atyo bwe bagambye era n'abagamba nti nno kasita munnange nabo baakola ekibiina ky'ebibufuzi kaakati olwo bagende batunire Museveni bamalirize ebyo Bobi Wine ebyamulema. Simple logic. Temugende mumalirize ebyamulema. Kale obuwumbi 22 bwe bagamba naye nga babwesibyeko obuwumbi bwafuuse obuwumbi. Nuupu efunye obuwumbi 22 mu myaka gy'ebadde. Nuupu efunye obuwumbi 22. Mukama Katonda. Naye munnange ebyokanga n'etonnya nti tulaba ensese bezikola ki bezenkanya emyoyo. Tulinze tulabe Museveni atudde wali alinze Bobi Wine ajji afukamirire mu iPod Babwanika bakuba endoolu era singa yaliyo ku guno omulundi ne wali badde foot soldier omu. Kakati munnange bodyguard wa Bobi Wine ono nga gye buvuddeko tumumanyi bulungi nnyo Nuuwa Mutwe oba Nuuwa Mitala naye yalabiseko mu kkooti tukira nti gwe bamusiba naye Twine ye yateebwa ku bukadde 5 cash beero yali ya bukadde 5 ne kati ono be yaleeta okumweyimirira mbo baali tebalina
baali tebalina bisa, baali tebajjula. Naye kati ku guno omulundi munnange yasitudde era Chief Magistrate Ronald Kayizi bw'atyo n'agamba nti okay, kasitudde bano basitudde, kale katulinde State Attorney Ivan Kyazze abe ku kyatugamba, era ono yatukakasiza nti kabalinde bagende batunule mu bisaanyizo bya bano bye baleese balabe oba nti oba biyita. Kale ne babeera nga basazeewo nti ennaku z'omwezi baatugambye mmeka, bagambye 21 July, bagenda okubeera nga bakomawo okulaba oba bail application eyitamu. Naye nga yaleese yakyusizzaamu n'aleeta abalala, yaleeta taata we, bagamba ddiira w'ettaka ndoze yali yakolifayinga yekka, abalala baali tebakolifayinga. Kaakati munnange Kakwenza atubulidde nti yabadde afudde, ani yabadde amusse, kubanga ono atugamba nti waliwo abamugoberera, ababadde nga bajja bamugoberera ebbanga lyonna bamulinnya akagende. Ku guno omulundi omukyala yazze n'amusalako ng'ali ne mukyala we Germany eri Berlin, era ng'omukyala n'ayasa eccupa awo n'akwata ekipapajjo n'akitunuza omukyala we bw'ati, n'agamba nti ye amiisinga wayase. Kiteeka ndoza amaze ebbanga ddene nga tagira wayase, mbu naye muntu alina omusaayi amiisinga wayase. Kati yadagala Kakwenza amukole ki oba amunyokeseeko teryamanyi. Kakati munnange omukyala bw'ati oluvannyuma poliisi yazze neekola ki, neemukwata neemutwala. Naye nga ye Kakwenza agamba nti abadde nga ajja agobererwa ebbanga lyonna, nti waliwo abadde nga bajja bamugoberera era mweraliikirivu nnyo ku bulamu bwe okusinziira ku ekyo ekyaguddewo. Omukyala mbuno yabadde y'ensonga yagamba nti I miss sex, I'm human too, I'm a friend of Justin Bieber. Bannange bw'atyo bwe yagambye nti mukwano gwa Justin Bieber. Kakati bannange poliisi bwe teyamukutte, era ye Kakwenza agamba nti kino kirabika tekyabadde nti kyagudde obugwi bwe kityo era kiriko ekigendererwa. Kale bannange naffe tulinze bulinzi kulaba era tumusaasira nnyo gy'ali yonna mu bwonkeeke, naye nga tulinze obuulira ebinaava eri poliisi ng'etubuulidde kiki ddala ekigenda mu maaso. Lwaki omukyala yabadde ate lwaki yaleseemu ebya wayase, nti yamiisinga wayase. Kakwenza yamunyokesaako ko ku wayase n'alekeraawo oba. Kakati munnange okusinziira ku mwogezi wa Internal Affairs bano batugamba nti nno abantu 98 buli bagenda okebeza DNA evaayo nga munnange mbi, nga bibi byawunye dda. Bwate bagamba nti evaayo nga basajja si bataata. Kati munnange nti kino kireese ebizibu binene nnyo, kubanga yatugamba nti DNA ze bakondakitize kati nga wiiki ewedde zaabadde 94 cases 94. Era nekikulaga nti no muganda wange kireflectinga ku growing number ya suspicion, mistrust within families. Kakati yagamba nti 95 ku buli 100 basajja abaagala okukakasa ddala oba abaana baabwe. Abakyala abaagala DNA bo babeera nga 2 ku buli 100, 3 ku buli 100 bano babeera baana babalira batutte bazadde baabwe okukakasa oba bazadde baabwe. Bw'atyo bwe tukakasiza Mudenyi. Kakati n'atugamba nti naye omusajja singa aba ddala nga tayagala kukubwa pressure, nga tolina kwetegeka bulungi, tewaligenze mu bya DNA, kubanga munnange ekiri eri maziga gennyini. Bw'oba tolina mutima mugumu togendayo, kubanga chances nnene kasobamu okubuusabuusa. Kasobamu okubuusabuusa muganda wange, naye ate DNA era still eyamba, kubanga munnange nze nange ndi wano nesaali yagadde kusikiza muntu atali wange abeerewo nga mwana wange, naye ndi aleme kubeera musika wa bannaabwe, kubanga teguba musaayi gwo teguba.
Okay, tetugenda kusukkawo nnyo wano ate tusinkane mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda Atulagica bulijjo. Mukama Katonda akuume.